Julius Mutekanga okuwanduka kiddiridde okumalira mu kifo ekyokutaano mu kibinja kyaddukiddemu mu mito 8 ng'addukidde eddakiika emu sekonda 48 n'obutundutundu 41. Mutekanga agambye nti kati ateekateeka kugenda ku kyalo kya Iten mu Kenya naddala ng'amaliriza. Iten kyalo kiri mu nsozi ze Kenya era ng'abaddusi bakyeyunira nnyo okufuna okutendekebwa okumala. Nene teka mchiko chembali no kubeda mu na ye katua magula ya mitali chikumi ya tana maguru kufunye lakiti kinyungi nesta sala kola chikumaliza mbunji na ye chini minyo kumanga sumle kubuka mbunji. Ate Janet Achola lemedo luvanyuma luo kulemuwa kumalako ne speed mu misinde ya mita olukumu evitano okukakana gamalide mchifo cha 11. Katiba Novega seku Benjamin Chiplagat ya wandukide final ya mita 13 muzo kubuko busenge ngogwa mazo na kule gulo. Kubazanya 15 abachikide Uganda mumizanyo gino kuliko abaddusi 11 abawuzi babiri omusituzi w'obuzito omo no muzanyi wa badminton ngakati abaddusi banaboka bebasigadde mu nsike. Kubano kuliko Moses Kipsiro, Abraham Chiprimo, Geoffrey Kusulo abalindiride final za mita 15 ku lwokusatu ne Steven Chiprotich aduke misinde gy'okwetoloola ebyalo nga gino gyakubeerawo ku Sunday era ng'olunaku lwe lumu lwe gigenda okukomekerezebwa. Abaagizi boogedde ku kikyalemeseza Uganda okuwangula omudaali mu mizannyo gino. Abaana balabika oba tebalina facilities oba ezimala oba tebali bafaako nnyo zikikyo ky'endowooza ekiri balemesa okukola. Aba batukulembera be batateka manyi mu gemizanyo kwegamba n'abazanyo abandi badde nga bavaayo abo mu byalo eyo ne batasobora okufuna obuyambi obusobora kuba tusa kibandi badde nga bali. Gavumenti kuba kati nze nina abaana abakuba ebikonde gavumenti yami yaddala sente okugenda ebweru era Uganda teyakiikiriddwamu ebikonde naye nga ali gavumenti erina sente ate baali badde bagunjaawo n'emiti emito ne batandika okubateeka mu ssente tusobole okubafuna mu bbanga eriddako ng'olimpikisa waali nga baba bateeka mu ssente amanyi kyakola naye oli omwana amala kwezuulira kitone kye mpola ne wabawo amukwatako eggwanga ne litandika omumanya ne bagamba nti oyo waali agenda atuleetera emiki emidaali. Essuubi likyali ku Moses Chipsiro yawangula emidaali gya zaabu ebiri mu mita 15 n'omutwalo mu mizannyo gya Commonwealth egyali mu kibuga New Delhi ekya Buyindi mu 2010. Wabula obuzibu obuliwo nti Kipsiro waakuddamu okuvuganya n'Omungereza Mo Farah enzaalwa ya Somalia ssaako Merica Gupe n'omu Ethiopia Kenenisa Bekele abawangudde emisinde gya mita 1000 ogumu.